Kitalo nnyo, kitalo nnyo banyabo ne bassebo abatulaba okwetola ensi yonna zeluja era nga ndi wano okubategeeza nti mawulire si malungi. Omwami Tamale Mirundi afudde. Avudde mbulambu ensi eno. Kitalo nnyo, kitalo nnyo, twongere okubanga tusaasira famire ye, tusaasira mikwano gye, tusaasira abakozi banne ku mitendera egy'enjawulo, tusaasira bannamawulire okutwaliza ewamu. Bakozeeko nabo ne babadde tannakolako nabo naye ngaafe abamu ku bamusisinkanye njagala okubategeeza nti omusajja oyo waddala musajja akolaganika naye mu biseera by'eby'eddembe asobola okubanyumiza emboozi ezo ezigattirako ddala ku ttivi abadde akola programs abantu ze batuula okutuula ne bawuliriza kale kwegamba mu kino twongera kumusabira Katonda abeere ng'ate amusonyiwa ebyo byamusobako era amuwummuze mirembe. Era nga bwe tuli ab'omukisa okuba nti ku platifoomu eno yali akyaddeko yali ayisizaako eddoboozi nsaba mu kaseera kano wabeewokka ebigambo bye tusobola okuba nga tuwuliramuko twongere okuba nga ate tuyita mu kaseera ak'okuba nga tujjukira omugenzi wummula mirembe omwami Tamale Mirundi. Junior bamugamba awase agaanyi nze yamunkwasa ono junior junior oyina owasa tojja kuleeta baddonizera nga mulya buli kikuzi mulya buli bitya ekitegeera era taata nkugamba bana bakebeza donizera bwaba mubeera ejambi yabagiwagala kujinja kadde sipya asoge ne kadde anasembya yetto anasembya yabato etali koleji etali bwe ne donizera asimanya natuza abalongo checho a omenyi bwera vuyo omukazi omukulu okuba omwana wo kati oyo omuwala oyo gumuyita omuto neddonezera atamukubya mutwala nga gundi muze junior yali omupapiza tondo wali nga gupapiza mbi okuwasa bino acha ino kwesetinga yesetinga eki kandi muje kizibu kyamu mwe problemu ya muje mufunya abavubuka abato jo wa problem ne abawala bamwe bemukwana nti you must have an account yono omwana okusoma no omwana responsibility if you want to get money have responsibility nti bwobanga mukazi wazadde omwana abaamatasibe bagenda okusala ebbeeyi abaakatandasibe bagenda is an additional responsibility to work ne mwe mulowooza mulinga bazungu timwijja kuwasa abakazi nga muyina sente omukazi eyazze okufumba neyayiridde sente baawukana kono we katokalinda kusabana why do you wait a problem mare omukazi when you are young tolinda kadiwa nzinazala ndi musini ya wana wazali msini ya wana 79 ngana kamera nakole byo byo musini ngawa yangu okutegeera nga ba miaka 10 na 11 ngawa yangu okumanya bintu ne if I was guided by resources abo nali bazadde uyakulira muziko abana bano bali ng'ebikoko enkoko yedde amala emyaka nga esatu enkoko girya ng'okuluma eggumba ly'enkoko negatiba n'abaana hybrid omwana w'emyaka 14 liri heavy abaana ba primary bali heavy era pulezidenti yagamba
nalisha agala bana bambale uniform ne bambuje nti abasejja bebusoga bajja kwa na bana ngati bamanyi nti baso kakati omwana yinto kuba wa miaka 14 but the size that's not the problem the problem is that those criminals must be arrested abasiram nafa abaganda omwana omwala kasazo omukono emabega nagenda menstrual period is a woman Yes. What is important is not that tebamu kubye mudisciplining. Singa tata we ne mama oba mama ye yamukubye. Kyotambula n'abalenzi, I would agree. Naye muleme kukireducing nti omwana omutwe yalumbye omukazi. No. Omusajja oli simunenya. Omusajja oli yalebye bunene. Tebamukwatirwa defilement. Ate defilement yamuwabidde, who is a complainant? Mama w'omwana. Eh. Ndi alichi. Mama umwana bana bakubye umwana bala bikaba mu descent to turn the mwiba tukanti utwali roli the issue is mama umwana yere byimbagambe byobusiru omusajja akutta umwana namusiga sirimu iyo mukazi sabena na sirimu obonde ya musizi wali wabana bazalibwa ne sirimu sirimu owe myaka omwaka ogumu owe nako wa bulwe bawakiragala stupidity yanaba sirimu hey. Oh, yes. And yakuta omwana namusiga ne sirimu. Obona omwana yeyasize yamukutte sirimu. Mutubulire ebika bya sirimu. Ow'ennaku ennya aba akyenvu. Ow'ennaku ettaano aba mugulu. Ow'omwaka aba ameze ebirevu. Mutubulire sirimu. Ffe we twakulyanga batugamba nti omukazi omukadde addukanya. Omukazi omukadde ennyo olugologolo yakunamira paapa alina erikala. Omukazi omukadde ennyo bikondo bya kitanda bwe biyuka yuka ennyo kwe kumenyeka baagala bakadde bwe balina experience bwe balina stamina balwana dde entalo yowa society anti kakati abasajja ate tolaba omukazi Nalongo abasajja bamuddukako baga yakazi Nalongo taganja mumaka saikolojia y'abasajja erowooza kati ngono yazadde abatano bawa namulabako anti balowooza gundi tekuli abasajja abasinga obungi abanafu baagala nnyo abaana abato lwatakitinesi nti omusayi gujja mu kitundu ekikola era nze bad black muwandisipikiti waki teyatta muzungu yajjako mujjebamuka naye baalikoze ensobi ne batta omuzungu singa ali ku mada an exposure bad black but bad black naye mwamuteekamu n'akanyuga sente bad black talina sente nakwata bukadde botanyanga mumulaba hamu abikola hamu is a young man mumbuli hamu abikola ebyo ebyali kiganga abeera mu ofisi ye yes waliwo wano omusajja nga muitaano yatwalako ne helicopter n'agisule enambole mu kisaawe Mike Ezra yali apangisiza opposite ne State House naye ng'akwata omuserikale akuuma ku geti ya State House najja ngadduka muzeyi wants to talk to you how can you hold Museveni on a phone nze nalimbimanyi nti byabulimba naye Mike Ezra